Jemuli, jemuli, jemuli. Muli wanga sibala. Nenga mugamba ki? Entumbudde, entumbudde, entumbudde nga bulijjo. Sibalaba. Musembere, musembere, musembere. Nadala notandika naye sibalaba bamuliwa. Muliwa mpeko vibe sibalaba. Yap. Mulani dakika nga satu ntandike munansangayo. Yeah. Amanya nedozi nga bulijjo akankunda Moureen. Munansonyiwa okujja leeti naye mubimanyi, mubimanyi. Ababimanyi mubimanyi. Kati tugende n'embeera eriwo. Erizooba ninza kutandika ne shara. Abokuba erizooba nandi omukusiibira ensi yiitu. Nabandi omukweshengereza Ruhanga atujjire embabazi Uganda. Amazina nkabulijo akankunda Moureen. Owaihireyo kugenda na struggle kugenda n'amazina. Mbwenu erizanya nda kutandika ne shara. Aze shara ninza gishaba mu Uganda. Mukama Katonda ow'ekisa, tukwebaza olw'okutukuuma nga tuli balamu, tukwebaza olw'obulamu bw'otuwadde, tukwebaza olw'ekisa kyo n'okwagala, watwagala nnyo n'owaayo omwana wo omu Yesu n'ajja n'atufiirira. Tununulibwe. Era ne tunaazibwa n'omusaayi gwo, ne tununulibwa, ne tusonyiibwa ebibi byaffe. Mukama Katonda wa Isaaka ne Yakobo. Nga bwe watwagala n'otuwa omwana wo omu Yesu Kristo ajja atufiirire. Taata omusaayi gwo gwayiika, wagamba gwe gutuwanguza. Taata nga tuli mu nsi ejjudde okukaaba n'ennaku. Wagamba totulese oli wamu naffe. Taata wagamba oli wamu n'abo abanyigirizibwa. Taata ng'eggwanga lya Uganda liri mu kunyigirizibwa. Ng'abantu bali mu kufa. Ng'abaana basiiba enjala. Ng'abantu bafuna endwadde zitategeerekeka. Mukama, tukwatirwe ekisa oddemu otuyirewo omubiri. Nga bwe watusaasira n'otuweereza omwana w'omu Yesu Kristo. Taata leka omusaayi ogwo ogwayiika gukwate kuba tukulembera mu Uganda. Taata baana bangi bavundira mu makomera. Ensi ejjudde okukaaba n'ennaku. Tetukyalina buddukiro. Bantu bannaffe batwefuulidde. Mukama ensi gye watuwa ennungi Uganda ejjudde amata n'omubisi gw'enjuki. Mukama efuuse ekisekererwa. Mukama efuuse geena. Mukama efuuse ekintu ekitakyali kya muwendo. Mukama abantu be twandibadde tusuubira nti bakutya basobola okubeera ku nsaidi y'abantu abanyigirizibwa be beegatta n'abo abanyigiriza abantu. Kabaka w'abakabaka, wulira okusaba kwaffe otuddiremu taata. We tuba nga tulina we twakusobya, taata tumaliridde okwenenya ne tudda ku mavivi gaffe olw'eggwanga lyaffe, tusaasire kabaka w'abakabaka.
Mukama wagamba toliddamu kuzikiriza nsi, naye ffe abantu b'e Uganda Mukama tuzikirira buli lukya. Abantu bafa baggwaawo ate nga si kwagala kwo, wabula kwagala kw'abantu bannaabwe. Mukama teri muntu alina buyinza ku bulamu bwa muntu, naye abantu bannayuganda beefudde bakatonda b'oku nsi. Mukama Katonda gwe yabonereza Falawo mu biseera biri. Gwe Katonda gwe tukyasinza, tumanyi nti nakati okyasobola okubonereza abantu abatuuse obulabe ku bannaabwe. Mukama wagamba alisa munne ekitala, naye alifa kitala. Mukama golola omukono gwo ogw'amaanyi ojja okome ku bantu bano abatta bannaabwe mu bukambwe, ababasanjaga n'ebiso. Mukama gwe yakola mu biseera biri, na kaakano mmanyi nti okyakola. Ate nzikiriza nti ogenda kukyusa Uganda. Mukama nzikiriza nti ogenda tutwala mu Kanani Land. Nzikiriza nti ogenda tutwala mu nsi ensuubize. Katonda wa Isaaka ne Yakobo ng'abantu bazibye amaaso, ng'abantu tebakyalaba, ng'abantu basuddwe kane mu kibira, gwe weka solution gye tusigazza. Gwe weka Mukama gwe tusobola okukaabira, tewakyali muntu gwe tusobola kukaabira. Poliisi tetukyagikaabira, omukulembeze waffe Mukama wawulira ng'agamba tuliye muwogo. Naye ng'ate mu Bayibuli ogamba teri mwana alisaba kitaawe mugaati n'amuwa jjinja. Teri mwana alisaba kitaawe kyennyanja n'amuwa musota. Mukama ebigambo ebyo gwe yabyogera. Naye Mukama essaawa zino abantu be tulina mu ssuubi batuwa misota na mayinja. Kabaka wa bakabaka, golola omukono gwo ogw'ekiso guteeke ku Uganda. Mukama ng'abantu tebakyasabira Uganda, ng'abantu bawuddisibwa olw'obuntu obutono, ng'abantu baggwaamu ensa olw'obuntu obutono, Mukama tukwatirwe ekisa. Tuli baddu bo, tuli baana bo gwe yatuteeka ku nsi. Jangu ojjukire Uganda, oginunule mu buwambe. Kabaka waba kabaka, jangu onunule Uganda mu buwambe. Tata, tuli mu buwambe, tuli mu kunyigirizibwa, tuli mu kufa. Negwe yakola ku mulembe gwa Falawo, maine kuluno jakola. Mainti ojja kukola, ojja kutununula. Kabaka waba kabaka, tuweyo omukisa omulala, tuweyo chance, leka tuleme kuzikirira. Mukama nkusaba obikkula amaaso g'abantu bo bamanye amazima. Wagamba balina amaaso naye tebalaba. Mukama leka abantu balabe ebikyamu. Mukama njagala oswaza abantu abo abeerimbika okuba nti batuufu ate nga batulugunya bannayuganda. Njagala Mukama abantu abo abeefudde bakatonda b'oku nsi obalaga omukono gwo, olw'okuba kitange mmanyi kitali ali waggulu wa linnya lyo. Kabaka wa bakabaka, ng'abantu beefudde bakatonda, ng'abantu beefudde bamalayika b'oku nsi, golola omukono gwo Mukama, ojjukire Uganda. Tata, twagala bazzukulu baffe beeyagalire mu nsi yaffe. Twagala abaana baffe eno embeera gye tuyiseemu nga tuli mu buddu baleme giyitamu. Kabaka wa bakabaka, omuntu takyayagala kudda waabwe. Katulina fiira mu buddu, nate nga naffe twandyagadde obeerako ewaffe. Kabaka wa bakabaka, saasira okwonoona kwa Uganda. Mukama owulire okusaba kwaffe, otuddiremu. Ebyo byonna Mukama mbisabye nga mpita mu linnya lyo erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ku lwa Katonda n'ensi yange, Mukama owulire okusaba kwaffe. Mukama kuuma abantu bonna abali mu struggle. Mukama babikkeko omusaayi gwo. Abantu abewaddeyo ne bayimirira ku lwa abantu, kabaka babeereremu, bawe ekisa. Abamu nga tebakyakola bawe obugabirizi. Deka bye boogera abantu babitegeere. Deka bye boogera abantu bagguka amaaso n'amatu bahulire balabe.
Mukama kyuse mitima gy'abanna Uganda. We babanga waliwo ebyabawuddisa ne bava ku nsi yaabwe ne bajeerabira ke kaseera bazuukuke. Mukama abaana ba Isirayiri baalwa mu kkubo, baalwa mu ddungu, ne Mukama wamala n'obatuusa. Kabaka wa bakabaka naffe tuyina essuubi era tumanyi ojja tutuusa mu nsi ensuubize mu Uganda eyeeyagaza, mu Uganda ey'emirembe. Mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Eno ebadde saala yange bannange. Yebadde saala yange nga ndiwaayo ku lw'eggwanga lyaffe. Sijja kwerabira kujjukiza abantu nti tuli mu struggle. Bagenzi bange nyena mbijusye mwena buli omu hali unti tetukiri mu muzano, tetukirinda kide. Wena hori va arat oruko mayangwe mbera yo nerije noza neza kushango yete katechere namatu nakako shunga kako gumo yete katechere mazmato kamanya gumo yete katechere oryo okugenda korabe no kigamba o kigambe munonga akubato kamanya rikabe lya muheru guma gumo yete katechere mazmato kamanya Gumoye teka techire oliowo kujenda. Mwachura wajenzi, tuliomu struggle, tuliomu rutaro iwata kurureba humuka misho revi. Olebe chiru kujendo misho muri Uganda. Muhumuka misho murebe ensi eiturumu neza hi. Nechijena kukuyabire nejenda ninga tukaruga kara muhanda. Tukaruga kara omuhanda tuatandika kutambura omukishaka. Aza nito twine kwei omukishaka tukegarura muhanda. So nyenda kugambira buli omunya Uganda yona hori. Iwo o aba tuan tugambe byebintu okarebo safe okarebo otino kuori my friend dear wake up mureke kuryama mureke kwebuzabuza mukurebe biri kugendo mishu haza mukahunama nitwe twine kweha omuwino bwempisi. Ni tuine kweiha omino game sitino orarugeyo kuija kutuyamba ite twatuteterire muranga omurango gutukutera nogu hata nareba nko mushija arikugira ngo babari mu parliament ngo batesa ngo bashangwangano bashareho ngu abandi bakugira ngu it's okay tchiko bakwata at parliament mwemwe nkakumuna yene muzakutesa mwena mukarga yemutakwata gine atejo ni Uganda ejo ninsi which means mwine chitashire Uganda ni nko mukazi omukazi takagira bashija babiri. Omukazi yagira abashija babiri naba yayeta omubuzi bw'amana. So Uganda ine ba president babiri. Tuine president omu twatorine nondijo owatwekomereho. Owatwekomereho nko mugohe. So ebintu byona tebikaterera. Kandi omuntu oine kuba president ataruwe kuba ataruwa ryo muntu ebe. Ati mwana mujyana bizakuterera bita. Abo kubako mushiju wanagambe echi nuwa NRM. Ninjala mwamure ba Facebook. Yaja nkuba anubatesa nguba bachende soroba gwengano. Nguba arugo mparamenti batichiri zingine batakwata gine. Ati paramenti mwemwe nkama mutakwata gana.
Atobo ni manu ni mtuombe kachi. Nyoti ni manu mshara wenche wano ni mtuongo kwenche wako kwa nyoni nda tineche mulikora. Timuchi ino murumu ni mzongo omparamenti mugamba no sense. Mugamba no sense mti, timuchi ino work mwena mliyao mulifeka matiriyo. Abana bina waka bazake kubaka kuyimuka gamba ngumpa nguchi. Ati ntuza kuhere rahe noloru zinanjende. Ntuza kuhere rahe noloru zinanjende. Imumu yengamu wa mtaku basa kwe controllinga. Mtaku ma nechimuruko. Echimu waza kutesa chabarima. Hati nitu numtugambira chinka bantu. Numtugambira chinka. It's better mubirugeho na parliament mwanda mujichingi. Abu kuba Uganda kenyene. Teine president. President o waravremu mukamutahanga hali ya mwamu naga. Hati mriyaho. Mrinka empty tins. Mriyaho na mzomu o parliament muyombere rakusha mutine prani. Nimo mukutujira ngo mwamugire rubawa kucheberirwaro. Unimo mukutujira ngo sente numusaini nga mtakumanya. Numuzap sente za Uganda ngo muzaba investor ngo mutakumanya ati mu mwine mugashoke uri abaki mubuza ngo sente abwenti wa sign njari ngo mutankwata kubi ngo umuntu wena na koreshobe tukabatora na kuzo parliament koreshobe mwamtine mwamukikuyire muruga yabana bine waka bakore bazake. Muruge yon paramenti. Hati paramenti mkajihindua nkama kagomu mtu. Mkomu mtu kwa kuja. Hati omuka nje tinku enda mwechi. Na yonu kwa mwajihinduiri. Nyesaka kumu kuja tutuku enda abuzaka waka mishona. Aya karasi. Ogomu ya omu tahondishu. Muriyo kwa muriyo muruzina njende. Tino mgashogu mtu ya ambere. Tine chumukora. Just kuria senti. Ndiroba chibabuzi, mutanika kweru maruma ninjiromu kwa kuria munonga atagabanisi ndijo, mutanika kuija kutuwa shamara. Mutu ya ambirechi. Hati kumarenu mjangu manu mgamba kuchende zangano, mkargayo na we mutakuatine, mutabikozire, mwine mgashochi. Amwenchi mutakuhumura, tukariti tuwa bantuwa kubasa. Abonji mtaku humura. Abonji mtaku humura. Wama paton kurengira. Kurengira. Jaya yomba nabana avasaji. Abonji mtaku humura. Abonji mtaku humura. Itu ntuenda chaguranye omuntebi. Nuwe presidenti o utu atori ini. Mureka kutubuza abuza. Uganda tino kwe okwera ayemerere hamere kandi president arhanga hari. Tutuina president. Abokuwa president orukwe koma abantu. Ataku wasa na kubaya mbebi zibu vivyine. Abantu nwasiwa kwe bintu nebyebeyo okijo kemero otabantu barie muhogo. Ato bo nubo or president chiku omugasho gwenyo ni jano nukurebele bantuwe nukuyamba bantuwe hangari yeji. Hatu wo tachi basa kutuyamba rekatu bono muntura atuyambe. Karas. Rekatu bono muntura atuyambe. Okatuyamba wakura. Wakame kwele kura neyonkaba anabayo. Hatu okatukuza hatu watanika kutuonka. Tuchi ina waka. Kani wetuka kujira mtu waku breming. Okuzire. Okuzire kwa nkani nkaba gurusu butehu umuza. Omu ntukori kukora. Nobu ongobu kura. Hati noteka tekebi miaka ya achinana. Kanda hati tulio omu nkumi iveri nebidi. Kwa neno wajirangu tulie muhogo. Which means orio mriye mbele. Imu avire mriye muhogo mchishaka. Ebibu kawaho. Buka waho. Hata wana nubenda za pizo mwana na ateresi muna kushaba pizo. Hati wano gama mwogo. Mbwena wano rangu ntuba mtu kwa atagana.
We need our president. That's it. Tukahangura karun tuenda obuhanguzi bwitu. Kumura imwa mtakwenda kutora nabantu abwenchi mwatireho kwesimbaho. Mugambe kimwe ngo Uganda tachirimo kutorana Uganda nayo kutegeke bwo muntu omwe abantu mureke ku abantu bareke kufa omubuvuyo tumaye ngo Uganda tukagirwa buri umwe nakore cyari kwenda. Karas. Konka mureke kutubuzabuza. Mureke kutubuzabuza. Kandi muzeyi ni woyine shobi. Kwawe kubire nonda wabire nonda kureta muhozi. Okabire no kitandika kare nko muri cyenda na mwenda. Ugumana umureto mu bantu omuboreka orebe birunje oboreka ne birunje byari kukora akurana ari mu bantu. Konka ze shano umureto mtu omutunage honko nko nkachi. Itwe muhozi ntuho tumurebera no kumureba. Ntuho tumurebe twaturata kumumanya. Hati nkasoro muntu wone tumumanya. Tuja soro muntu akangura na award. Kono mwana mto konke umushije w'imyaka 8 kumureteze sha. Tina nangwa urukiko rwe cyaro rutwara murebere astamire munagamba. Uwo mureto ngo ni president. Awonjo taramuresere karoka gukana umwombe kampora mpora. Ukabana umwombe ko musherekiro kwa munoza kure mureto mutujugutre nkenko nyogo Nitukatarayikirize bitukana muza ku Twitter twewe turayikirize. Itwe nkitwa abanyankore turayikirize. Oba bandi barayikirize konka itwe tuyikirize. Nyowe nkanyo mu munyankore. Echo tinchi guzire. So muzeyi. Kora byo nebyo ri kora. Konka echa muhozi cyo Una shi wako urangu wano rurua. Mamora arayo. For us we need chaguranyi. Ntuenda chaguranyi nuwe aruku manyena kuyitu. Nuwa kuriro mubuoro, nuwa kurira street, nuwa ramanyena kuyitu. Muhozi okurire amgatina za pizza, taramanyena kuyitu itu kuraba. Kani tuka tuhile choice, tuwekorele echi turukwenda. Abu kwa tuchiribana bato tukuzire. Nitueza hati. Nitueza so. Muzei. Yete ero mutima oye garukchemu. Ogarukeyo otesa na famire yawe. Abanya Uganda mturechere nsi yitu. Ebe mukoriremo nebe mara. Mazima muzeyi kare nangwa nobu akujangwa abanya Uganda bine mchomini nga turesero jezi. Mazima muzeyi Uganda tukaturye byenyanja. Muzeyi enyanja zituino muri Uganda. Tenga kubia ngu nizima yano muhendo. Kwa nkanya nizizi tuinu mu Uganda mazima. Chenya nisha chikawe nchitande chero metuware shatu. Ebi nya jeva taa kurisa mere. Ebi nya jeva taa kugura muo nyo ngu nemubia o sente ziku birisa. Ebi nya jeva mutarabi ilo mu Uganda o mnyanja. Ebi mwasha njiremu. Kwa nkakura ngu mnya Uganda kulia chenya nisha wabotine metuware shatu. Kalia njeje. Hona mazima muzehi, sente zo hiromu nyanja zozo nkati zikawe nizikumara. Muzehi mashanyaza nigakorua Uganda, konka mashanyaza nagebeji. Muzehi tuine nyanjumu Uganda, konka mizi nago nagebeji. Hona Uganda chitari cha bei nichi. Abantu aha noreba tiba kuhinga tibine konke bintu byao byona nebya rais hat kumura eno mujangu sabune cha gitembese ze nebi kibyone bitembere no rutaru rwa Russia ona shi ezensuzo zikazi zitakuragana na Russia
zibi ntubiyazo kabikira nko kubyabire biri itwe Uganda tukabaki bona tukakora imirwa tukabaki muzeyi obuzibu bukarugayi ochiza kura ngwe kibakakiguza kandi umukiza kugira ngo no rugambo tuzakumarire ibintu babishikere bona mazima muzeyi echi kukoresa tuti nichi numushango cyo gutwakozere amazima omuntu kurya cyenyaje tukasigarira kurya mukene na mukene nayo ne yebey ebyenyaje abatuwasigarira kurya ebyamagufa nabyo twentu kibona ko twentu kibona ebyamagufa byafere konkata nabyo ne njana bizakwa ah bita tuvugire speed mushije rangachi kubarire ochekozire nkuko nechikora bana bacho konka tine chitine muheru amijo kagamanya konka majenda ngabasa kubagata bamarunje Shana wayetero mutuma okagaruka mukunka muzeyi tuli abanyivu munonga abo kuba tine kindu kiro muri Uganda konka buri kimwe cyo hano rebe kintu nebibeye ibintu buri kimwe cyo na niki nice kiruwe ekimushere kiroko kimuta kubasa kuyemo kajangu ngwe kintu cyo kikugendo misho abwo nche abantu n'umuntu batwara bahumize mu bakomera katambara misho Uganda bintu nubitemba mushaba sente zo kore ngudo Kongo ati to abana bintu nubaza nubaza kutambura ngudo za Kongo nubaza korera biki mwene mwine nka store mwine store muzeye agaranga tine cyo rukwendeza abanya Uganda abantu bakashonda sente omubwire bwa COVID zo kuyamba abanya Uganda konka garanga nkani nturo mu Kampala tindarebe nakahunga Ninjamu kama mukakwata ubushaho izo barimwe mwabo habasirikare mwabatere bishano mwabore ka kamera karas waje tabanya Uganda rekaba oterekaba feba huwo Ruhanga sasa rabanta ba film COVID tukataka change elegante na COVID eine binde ebijirimwe bikutwara abantu tukaferwa abantu binje mu COVID kanta barafire COVID nikirebeka na Uganda COVID kayetariyo Nichikwasena kubambe. Nichikwasena ku. Ebintu abantu abitu abetu ine muhu. Echi. Abitu wakubentu echi tenisebe wakubinu bagamba hu. Hati nito chuko bagamba. Abu kwa abu yomwena hati na kugamba kura agambe nafa. But me it's okay when na nafa. Kari wali. Hey. Abu kwa ni okuotare hile yo. Kugira ngo kufano kukira Uganda kota kuza kujifunza kuwajifunza sombwenu itwe nito katweyo abwabana bito nabijukuru ekirije kije omukyaro omunyarwanda bambulide linyarye lwa kinene endoza bambulide linyarye naye Umukyara gwe bangambiye gwe lwa kinene. Bambi. Woba wewerera. Bannayuganda tobewerera. Sibe bakukimye Rwanda. Sibe bagamba ove mu nsi iyo. Woba wewera, wewerera abanyarwanda bali abakugobaganya ne bakugye wa mu Rwanda. Ate nabo ndowooza baabawonako muyinza okubanga mu ababimwe be basindike na balungi ne basigalayo olw'okubeera omuntu ng'ensi yo olimu oli seefu tewali kiba kijikuddusaamu okuleka emivuyo gyammwe gye gyabajjayo kati totuleetera butabanguko mu Uganda weewummuzeeko mukyala lwa kinene oba lwa kinene
Statement je wakoledde abanyarwanda njagala ojoji tunnyonnyole mu Luganda kye wabadde ogezaako okutegeeza kye wabadde obagamba. Sikiwanti waliyo omuntu asobola ova wano n'agenda e Rwanda n'atandika okwewerera abanyarwanda ng'engeri gye wabadde otweweramu ng'ate oli mu nsi yaffe. Weetereze mukwano. Onyigiriza nnyo ennyindo gireeta omusaayi. Embuzi okutambula ng'ekotamye tolowooza nti ebatera bagyeraga. Bannayuganda si basiru wabula beetegereza. Ate yeetegereza yaafuna. Linda kiggwe yaafumita mukira. Mwegendereze. N'ekirala njagala otegeeza bannayuganda mwenna banna struggle. Mubeere bagumu. Mwesibe, wekuba kwesiba nkoba mwesibe munywere. Abantu nga bafa, tekigana kubuuka mulambo, n'ogenda maaso. Togamba nti gundi yafudde nze kambiveeko, aa. Gye bakoma okutta abantu gye tukoma ofuna obusungu. Tujja tukayisa nga abantu babatanga n'okuziika. Tetukyayina budde buziika, ng'emirambo giyitiridde. Kati gwe oba gundi yafudde gwe mubuuke gwe goberera ekyo ky'olaba nti kye kitutuusa ku ntikko. Amawulire genfunyeeko mu nsonda enneekusike. Abantu bali ku kyokya bali ku muliro. Mwongere okukuma omuliro, mwongere okuseesaamu, essaawa yonna mujja kulaba bbomu ng'ebwatuka. Waliwo ekijja weekiri. Weekiri ekijja kiri ebyo kinaatera okubaabikira. Olw'okuba olwaleero ge nfunye. N'abakulu abamu ababadde abeefuula nti be bajasi ba gavumenti nabo amaanyi gabawedde kati. Balaika batandise okudda ku sayidi y'abantu. Batandise okutegeera amazima n'okumanya. Era essaawa yonna bana struggle mwenyweze gwe w'oli w'oba onywerera. Omuwa atuvaako tusigale nga tutambula. Ebyo byonna mu lugendo birina okubaawo. Kujja baawo abanogoka, wajja baawo abakola ki, naye tetuva ku mugende, eva ku mugende efuuka kaasa tulemereko. Seminti ku nkokoto, abalemerako be bawangula. Abalemerako be bawangula tulemereko tunywerezeemu. Tusobole okununula eggwanga lyaffe okuva mu mikono gy'Abanyarwanda. I repeat it. Tusobole okununula eggwanga lyaffe okuva mu buwambe mu mikono gy'Abanyarwanda abatuzingako. Yeah. Eyo message yange neya leero bannange. Ndowooza mbaagaliza ekiro ekirungi. Kambaagaliza ekiro ekirungi mpumuleko nga bukyali. Komenti zammwe nazirabye bannange. Ochuka, ochuka. Teri kuzikiza, temuzikiza, mwongezeemu. Nze amawulire genfunye ku soosa olwaleero. N'abajaasi kennyini bategedde amazima. Naye abantu abali mu Kampala ng'okoleramu bizinesi ku sayidi yo toli safe. Essaawa yonna wandibaawo akeeguvungo ebintu byo ne babiruutinga. Ya, nze nga nze nyinza okuba nga ndimu olwa nabbi agosina we ngajje naye nkiwulira mu nze. Ate nze soogera bigambo bya bulimba kati gwe atakiwulira gw'amanyi naye nze nkiwulira. Mwami beesi gye bannange. Duli ebyo bintu mwabitukola nga tukyali bamawube kati tuli bannakibuuka tuli bassekibuuka. Tewali agenda kujja kwegatteko mbu yeekalakaase.
Wa kati tuli babufu tutegera gwamanyi oba ogenda kwekalakasa ku lw'abantu bo gwamanyi fe bannastruggle fe bannastruggle fe tewali agenda kwegatta ku mugendo gwa kwekalakasa mbu bakendeeza ebintu fe ebintu byaffe tubikuba mu ngeri ya robadoba style ha kati ekintu ekiba kyakulema kululi nga tukyali bamawube kati twabuuka tuli bannakibuuka era obwo busita nti bufu nnyo kati njagala mube nti abaana bemuzannya nabo teppo babuufu nnyo ate kati mwe mulowoleza mu bintu bya kinaana mulina obukodyo naye era obukodyo obwo bwakolanga dduli kitegeera kati bannakibuga babuufu babuufu ate bakoowu ate banyiivu ate n'enjala ebaluma kati wali ajja kujja magenda kwekalakasa naawe n'olwekyo akakatego nze ndaba nga akakusaze muyiye paati tweyo yaganye waliwo bambi omukyala gwe ndabye ng'okolokota bakadde amanga obavuma mukyala gwe nkusanyukiddeko nnyo era nkwebaza olw'omulimu gw'okola Ogambye nti bakadama bigoye babipima ku byaki bambala bivuliya bambi twebaza Katonda olw'okuba oli mulamu naye ozadde n'abaana bo bajja kuzaala bazzukulu bo bajja gabana ku bino ebigambo ebikuva mu kamwa oyinza okuba ng'obyogera lwa butamanya na kwegumya Ne wode uwo mu kisenge ne weekuba mu mutima. Omanya nti wano nno nayagadde ensi endabi naye kino kyabadde kikyamu. Abakyala abo embeera mwe bayita n'okunyigirizibwa. Mukwano mbadde sinyumiddwa nnyo ng'ate bajja kuno ku ssimu bamalireko stress ne basangako omuntu abavumanga ggwe. Zinesimu bebana babakadama ye mama wabakadama ye tata wabwe beba baba abwe kati ate bwajja kusimu nasangako omuntu avuma kadama ng'ebigambo ebyo byakuvudde mu kamwa mukyala munnange kyemmanyo nsinga ku myaka naye ebintu bino bye tukola biddira mu baana baffe biddira mu baganda baffe biddira mu bazzukulu baffe Kyosiga kyokungula bw'oba oyogera yogera bulungi. Luliba olunaku olwo lumu ng'ebigambo ebyo babyogerera baana bo oba bazzukulu bo. Katonda w'ennaku zino talwawo kusasula. Toyagalizanga kibi kugwa wa munno. Naye bambi ku lw'abakadama mbadde nkusaba oleme kubakosa ku mutima. Baine ennaku emala bakolera mu bulumi abakyala abo bazira kale bwe nzijjukira ebigambo bye wayogedde mpulira nga njagala nakkaaba naye mbadde nkusaba nkimanyi nti oli muvumi ovuma nnyo naye nkusaba bakadamu basonyiwe baine ennaku yaabwe baine ebizibu byabwe by'otasobola kumanya Ajja kusimu afuneke ssanyu n'asanga omuvuma. Bambala ebivuliya ebyo si lwakwagala kwabwe. Nabo baali babaddeko obulungi era baali basibye ku nviiri era baali bambaddeko nga gwe bw'oyambala. Naye ebyo ebigambo bisaanwa kwogera mwana wa myaka esatu oba ena naye nga tebiva mu kamwako omukazi omukulu oyina n'omwana ayonsa. Ebigambo ebyo abakadama bano bakolima babeera n'ennaku yaabwe olwaleo kiyinza obutakkwata naye ne kikwata muzzukulu wo tukole ebintu ebijja mu myaka gyaffe woba onaakola erinnya atereka ndikola mu bubi mukwano nalwedde nsi ekumanyi naye nze ku lw'abakadama nkusaba obasonyiwe nkusaba obasonyiwe era bambi olekera otoddamu bavuma nkwegayiridde oba oyagala nfukamire
nkwegayiridde nnyabo. Ndoza weetegedde. Sigamba nti nkikoze mu bubi, naye ku lw'abakadaama nkusaba. Bambala bivuliya bakimanyi, bambala bubi bakimanyi, naye bambi baleke n'ennaku yaabwe. Omo mu bivuliya mwe bajja akasente akabeezaawo bakadde baabwe n'abaana baabwe. Nabo tebaayagala kubeera we batyo naye ennaku. Gw'oyinza okuba ng'essaawa zino oli musanyu, naye muzzukulu wo ky'osiga ali kikungulako. Tusaasire kuva ku bakadaama. Beesonyire ddala ddala. Beesonyire ddala mukwano, balina ebizibu ebibamala. Eyo nvuddeyo. Mmaze okumugambako omukyala oyo. Kyemmanyi bakadaama abatayisiddwa bulungi nga mulabye vidiyo eyo byansi tugume. Y'embeera mwe tutambulira. Ne mukama luli balumu tuliva mu bwakadaama. Tuli balumu obwakadaama ne tubuvaamu. Ne tubeera mu ssanyu eryeyagaza. Kola ng'omuddu olye ng'omwami. Ya, ekiyinula ennyana kiba mu kibeere, tomanya. Ensozi tezisinkana naye abantu basinkana, tomanya. Yap. Ime bannange nkutumiddeko my sweetheart eyandaga ekyeyo. Kwagala nnyo mukwana, I love you my sis. Era nkutumiddeko nnyo nnyo nkwagala nnyo yonna gy'ondabira. Egwe nze gwe. Kyonna kyendi gwe mukwano nkwagala nnyo. Nentumirako omwana omunyankole nensiima gift. Webale kuyimirira ku kigambo kyo, webale kwagala nsi yo. Webale kuvaayo n'obeera mukyala mugumu n'oyogera ku ebyo ebituluma. N'otangaza abantu baffe, omanye abanyankole tuli muntu twalingamu embeera z'okugamba ffe kasita tuli eno biki. Naye twakulanga tuvaayo ffenna twesomba twereeta tujja mu Kampala. Which means twafuuka Baganda, olw'okuba tuwangalira mu Buganda. So, ekibuga kyaffe Kampala tukyagala nga kisanyufu, tetukyagala nga kiri mu mbeera embi, tulina okukirwanirira kisigalewo. Yap. Ku lw'obulungi lw'eggwanga lyaffe. Tumirako omwami SP Wire, ne ntumirako omwami oyo gwe ssaatuukiriza oyo yali eyo ku side. Yakwasaganya ensonga zino. Agamba nti wano wayogedde bi wano Tereza. Nkwagala nnyo mukwano, kutumiddeko nnyo. My bro. Wano bayitawo banyankole kwebeereramu. Ya. Banyankole tulina okwebeereramu. Abanyankole twebeereremu. Ya. Ne ntumirako omwami. Abaami abali mu South Sudan nga muwangalira eyo nammwe ng'ensi ebanyigira eyo nga nammwe babatulugunyiza eyo n'abakyala abawangalira ettongopi mu siku wewe mbatumiddeko nnyo. Abawangalira mu Jebere ku Juru mbatumiddeko nnyo. Abawangalira wa Katoro. Mbatumiddeko nnyo bampi, mbaagala nnyo mwenna gye mundabira. Ne ntumirako abakyala abawangalira Saudi Arabia, abagendera mu kampuni ya Spencer. Mwenna abamanyi mbatumiddeko nnyo. Yeah. Ne ntumirako abantu mwenna abali ekkata nga munjagala nnyo n'abali ettake. Mbagala bamikwano, mweyongere okumpeereza essaala mukama mpa okumanya n'okutegeera. Nsobole okubaweereza, nsobole okubeera omulamu, nsobole okufuuka omuzindalo oguvaamu ebigambo ebizimba n'ebyamakulu nneme kuwemuka. Nsobole obutava ku mugendo nywerere ku kigambo kyange mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Mukama akuuma abantu abali e Uganda.
bafutu soja, president wafe, mukama kumi, osobola okututuusa mu Kanani land. Twesunga olunaku olwo. Lwe lunaku lw'ensinga okwesunga ku nsi. Mu byonna bye nneesunga ku nsi, nsinga kwesunga lunaku olwo. Lwe tuligenda mu Kanani land. Yee, nwesunga bannange. So bana struggle mwenna gye muli mukoleeze temuzikiza. Batuvuge speedi nga naffe tubatwala iriva. Ya. Yeah. Tubatwala iriva tinga tinga. Tuino batwala tinga tinga. Tuino baisamu tinga tinga. Balete kanu tulete kali, balete kanu tulete kali. Bane yekolera. Big up my bro. Kwa gala nyo. Eee. Tumide kuneka ye wisdom munange. Nkugoberera onkolera kwa gala nyo. Awone ntumidako. Bizonto comment. Bane bantu mwe mbagala. Mbagala. Mwansabuli daka sajja. Nempuri yange chitufu. Mwenyambieko. E, mwe vale. Temuzikiza. Temuzikiza. Paka. Nga tuguse entebe muntebe. Ani gwesi tumideko bannaye. So bila mwe namba tumideko. Mbagalize ekiro kirungi mukama akomata kumira mpera. Sigadze akankunda Moureen. Kulwa katonda nensi yange. I love you guys. Kasa gadoni zera mbusikoto mide. Nkutumideko nyumkwano, Martin Jacky, kutumideko. Bambi nkwagala nnyo kasaga donzera. Bambi, we vale. Abaganda mwena mwena mbatumideko bannaye bangambi wano mu even as baganda mbatumideko bannaye mwena mbatumideko bachiga batolo banyolo banyankole bakonjo bachori barugwara abagisumwanya lanabi ama wagasira yap mbatumideko nyonyo baganyo bamikwano. See you tomorrow. Bye-bye. Banange na wanga kutumide kukasa gadoni zera mba tumide mwena. Nasulia mbunu unji mwela ba. Ntumide ko. Yete gedene mba sumu gede mtumide. Bye-bye. Temuva struggle. People power. Our power.